dakika kumi n'ebiri emabega naddala mu programu eno eya entanda nkujjukizeeko mukwano gwange baali bamaanyi ng'ensi batya bannansi b'eggwanga erya Libya munnange emyaka kumi n'ebiri bukyanga kanuma Muammar Gaddafi agenda waliwo munnamawulire njagala oteekeyo obudde mukwano gwange ojjukire bino munnamawulire amanyiddwa nga Mustafa Fatulle oba Fetulla ono munnansi wa ggwanga la Libya era nga muwandiisi wa bitabo y'omu ku bannamawulire abagundiivu okwetooloola ensi eno wabula atunuulidde embeera ya bannansi ba ggwanga erya Libya gye bawangaliramu akadde kano n'embeera ya bannansi ba ggwanga erya Libya bwe yali mu biseera bya Kanuma Muammar Gaddafi bannansi ba ggwanga erya Libya bejjusa bagamba Kanuma Muammar Gaddafi bwe yali agenda yagenda ne Libya teyagireka mabega kukusinziira ku bibala ebigenda mu maaso mu Libya Kanuma Muammar Gaddafi yandibanga eggwanga yagenda nalyo kino kitegeeza ki bannansi ba ggwanga erya Libya balabanga kye baakola bakyejjusa balabanga kye baakola kye baali basuubira nti bagenda kufunamu enkyukakyuka ey'omuggundu kumba ate bongera kwennyika bano bagamba nti Gaddafi ono munnamawuliraga nti Gaddafi kukusinziira ku kunoonyereza kwakoze Gaddafi eggwanga yagenda nalyo eggwanga lisigala lijjukira ennaku enkadde ze baali balina ze baali beeyagaliramu nga 2011 tannatuuka ebiseera Kanuma Muammar Gaddafi ng'akyali mukulembeze w'eggwanga lya Libya bannansi kati bajjukira ebiseera bya Kanuma Muammar Gaddafi bwe yali ng'akyali pulezidenti waabwe muli bagamba tunaasobola okuddamu okufuna Libya Gaddafi yandibanga yagenda ne Libya Libya lyasigalawo ng'eggwanga ampuliriza ku Pal Libya ggwanga ddene lirimu Uganda musanvu esaawa eno bakaaba ewatali Kanuma Muammar Gaddafi omukulembeze ng'oyo mu byengenda okugamba ojja kutegera nti abasajja bano baali balina omwoyo gw'eggwanga lyabwe tebaali lya munkwe tebaali tunda emyaka kumi n'ebiri ekyali kiyitibwa Arab Spring kyakyalira eggwanga erya Libya jjukira bitandikira munda mu ggwanga erya Tunisia ewa Ben Ali Muhammad Bozizi yekumyeko omulira amaze okusoma ABCD bannansi beekalakaasa KCCA eyo ekwata Muhammad Bozizi emugamba tojja kutundira mu kibuga Tunisia kibuga Tunis obuvubuka okwekyawa n'obwetaavu bwe yali alina yali alabirira maama we niyekumako omuliro kumbe gwali omuliro ogwali gubulako oba emanduso mu lulimi oluzungu waliwo kye bayita smiandering abamanyi okufumba emmere ovumbika omuliro n'ogubikako evvu niyegumana ne gufulumya ennimi bannansi ba ggwanga erya Tunisia bandibanga baali balina munda ebbugumu eririyo naye nga babuuza emanduso eyinza kufaanagana etya Muhammad Bozizi yafuuka emanduso ebyatandikira mu ggwanga erya Tunisia bwe ali gavumenti egudde nibijja mu ggwanga erya Libya Hosni Mubarak ogenda kwakana Hosni Mubarak agenze mu kugenda laba oluyira olwatandikira munda mu ggwanga erya Tunisia ggwanga erya Egypt laba olutuuka mu kibuga ekimanyiddwa nga Tripoli kibuga ekikulu kya ggwanga erya Libya myaka ana mu ebiri gyali afugidde ggwanga lino bamujjukira bajjukira ennaku enkadde eza Kanuma Muammar Gaddafi zaali za muwendo zaali za bei mu bulamu bwabwe omuyaga gwa Arab Spring guno gwaleeta okufundikira obukulembeze bwa Kanuma Muammar Gaddafi eggwanga erya Libya eryali litebenkedde lyatandika okufuna obwegugungo obwegugungo buno tebwaleka Libya yawamu Libya yatandika okwekutulamu Kanuma Muammar Gaddafi okufa kwe kwayingiramu amawanga ga lukalu lwa Bulaaya amawanga ga NATO
omusayi ne guyika ogwakanu mamali Gaddafi ne bannansi bagwange Libya abali temamanyi nti kino kye bakola bo bennyini bali mu kwenyika esaawa eno kati bejjusa NATO North Atlantic Treaty Organization mukulumbe gwange lya Libya jukira bitandika mu mwezi gwa kubiri 2011 bannansi bagwange lya Libya abatonotono batandika okwegugunga ngabaga amanti government ya Kanuma Muammar Gaddafi nedda twagala kufuna ku nchuka chuka enchuka chuka zebayagala zebayayanira kati bali mukukaba zitandikira mu buvanjuwa bwegwange lya Libya ogendo kukakana abantu bekalakasa baga Kanuma Muammar Gaddafi FBCD kumbe wali wabakirie mabega bagala government ya Kanuma Muammar Gaddafi egwe amawanga galuka lwa Bulaya muwanga gaba cherupa gaba zungu bata andiko kujo kuingira mu nsonga zino baga mambubaze ku protectinga banansi bagwanga na Libya abali mukwe kalakasa abalago butalibu matifu wa Erika no Muammar Gaddafi ne bajambu baze kuyambako kumbe baze kulumba Libya bali ne kirubirule kinene bali ne tekateke nene okusanya we gwangira Libya lutuso nakuluno rwalero UN Security Council ngekulembeddwa mu America bungereza bu Faransa bale mu kugobera resolution yabwe lukumu lwenda nsambu mwesatu bado basala okugula oluji olulumba igwange lya Libya amawanga agogenkumenyedde gali masale nyo okulumba igwange lya Libya kuli America bungereza ni bu Faransa Enyonyi zari zevuga zokeza NATO zasinzira kuva munda bagwange lya Bufaransa wa Nicolas Sarkozy. Nicolas Sarkozy bali bamukwana ne Kanuma Muammar Gaddafi. Ne yes time yatuka na munabira mu ngalo. Kiki kubanga yali amubanja. Nicolas Sarkozy yali ayiwenja akaruru. Sente ngatalina na salabona agira mugwange lya Libya. Kanuma Muammar Gaddafi zari zimuyita bangambe nsimbi. Na mu briefcase namba. Nemo kumuga amantu wa sente zange zize. Enyonyi za NATO zava mu Libya zava mu Bufaransa nizirumba nizikubegwange lya Libya esaweno egwange lyali tebenkevu egwange yali litebenkedde egwange liwali wetolola wenanga egwange litebenkedde esaweno banansi bagwange lya Libya bakaba bagamba Gaddafi we yali agenda yagenda negwanga twagale gwanga likomewo leko mawolitia Esa wenu, bali stranded. Egwange chelitebenkede, already liye ya uzamuda. Egwange ya litebenkede mkwano gwange. Abantu waga antipa na ituko zetu tuko za Libya. Mkujuke za kema bega. Kanuma Muammar Gaddafi okuja mubu yinza. Okulwani ya Libya ni suburokula bikangeda. Proud old Libya. Machi gabini mumunana. Amaje gabu ungereza. Gari gaina besi namba etabruk mubuvanju wabwe gwange lya Libya nga gari yeyo lukumu lwenda nsanvu Kanuma Muammar Gaddafi amazo kuyingira mu buyinza nawe ekiragiro amaje gonna agabungereza ba America ba Faransa bafulume gwange lya Libya twetaga Libya mpya proud old Libya nkugambye nti omungereza yalina amaje mu kitundu kyetabruk Mubuvanju wa Libya lukumu lwenda nsambu Kanuma Muammar Gaddafi amazo kutekinga over mbuyinza emyeze mukaga nawe ebiragiro amaje gonna agatalega nansi kwa gwanga la Libya gafurume mumeko gugwe nyini Kanuma Muammar Gaddafi nalagira amaje ga America America yaline ina base mu kibuga Tripoli eyamanyi nabaga mufurume muve wano bino byanyiga ba America okubanga bafurume America yaina square kilometers 50 okulirana nnyanja manyidwanga Mediterranean Sea ngo mu America linawo besa wonna mu Libya Kanuma Muammar Gaddafi na gamba bafurume America yalina amaje omutwalo gumu n'ekitundu mu gwange la Libya families zaabwe bikibyo n'abaga mufurume mufurume mugende ngayagala kuteeka teka Libya Nateka Libya bino byaluma aba America okulabika nti bali balina jukira gwanga gaga gwanga lirina mafuta emyaka ejja soka geza ko kusettinga
Libye Gwanga Bank. Ngomuntu waka senti. Ni wawa uwoze senti. Tiba kuteka kupininga. Tiba kuteka kupresha. Sukuru fizi ngateri wakusasura. Amasomero gabwerere. Amazi gabwerere. Edwaliro marwaliro gabwerere. Amasanyalazo gakwesa ngabo yagala tusasura. Emoto kabavuga kanamba. Umana yagala okuwasa. Ntiani. Nti matovu hudu. Agala kuwasa ntie. Yafunya kana kabani ntie yakafunye. Ngogenda ngowasa. Hane munu bajibate gekera. Ani nti gundi. Afunye sizo mchalo urubuto mafumbo. Nti mafumbo. Umana ni bamugulira wa account. Ogendo kaza na ngolede kaina sende zako mu bank. Esawe ni wabikaba. Bagama nti kanu mama dafi. Kanu mama legadafi. Boyali agenda. Yagenda neribia. Urusi twagala enkyuka kyuka. Ne enkyuka kyuka ezo olusi nga zize nga tugenda kama maziga obulamu bwaffe bonna. Kati bannansi b'eggwanga era Libya basinga obungi bajjukira kanuma Male Gaddafi.